Nasooka mbabule ku Brian White yo. Mwagambe wala ku video jenda bya Brian White tambula. Manzi Brian White chali wange tuvudde mbyo obufuzi. Nakambuza omukulembeze gwanga President Museveni ekibuzo kimu. Nti omukozi wo wamusuulirira. Era njagala buli muntu akulira President Museveni kwa abana bayita ba blogger abayikeetu wala musoke mumpulirize. Video no mukintambulize. Nze mbuuza Museveni nti omukozi wo wamusuulirira afe bwatyo ngaawo le bajja bafa. President Museveni ova kuwa speech ne omukozi wo Brian White mulwadde. Naye wamusuulawo bwotyo. Baganda bange kino kikuwa ekyokukola gwe blogger. Asuubira nti oba omuntu yenna asuubira nti olinanye Bobi Wine ojja kutuuka ekiseera omutunde. Once you sell your friend to a buyer, ne buyer talikwesiga. Kino kiddamu. Once you sell your friend to a buyer, n'amuguze talikwesiga mu byobufuzi. Kuba osobodde okutundawo oli obusuulu n'aba takwesiga. Brian White zinamulabadde. Omusajja ali ku buliri bamuwa etteekero okugamba nti ava Italy. Abaami ba State House abo. The man was from Mitiyana. Long time veteran, mwana yatoba kutobi nafuna sente ze. Neba draftinga etteekero alina otambulira mu nti ava Italy. Bamuweera ddala omulimu ajabere nga asisi atakanya Bobi Wine atekewo embeera. Ne bamu branding anti gamba ova Italy. Abagira Brian White bava mu State House. Brian White was a State House image. Era nsubira bakusasa temuna bamuzi private jet. Brian White was already the President Museveni the private jet. Brian White yasibanga mu State House ne Museveni. Mukyala Museveni nga wane order mutabani waabwe azinga bamutera ngo sende sumbusa alina abamukuuma. Akuuma omukulembeze wa President Museveni abadde akuma Brian White. Kati kasoke nkubuze go mna Uganda ba video yange. Wakambuze omukulembeze gwanga wadongo va okukola speech. Sebo mukulu Museveni tata. Omusajja abadde akola mu ministry ina gyali wamuwa kuba bikintu yali agaba yakigabanga kuno yo behalf. Yakwatanga ebidomola n'abigabira abana Uganda byatuuka nga foundation ninga agitambuliza mu teekeryo. Era nga gwo omugamba kati genda Kamengo, genda Luzira, mutwaleeyo yakukoleranga emirimu kuba mutumanga emirimu. Omusajja ali wana atuusa afudde. Bamuwa obutwa, olubuto lumuluma omusuddewo. Kati omuntu asuubira ssaawa zino nti osobola okukolera omusajja nga lwona ebintu by'olabako. Nze nina ebintu byenjize ku kulwala kwa Brian White nze. Ensonga kigenda kufa ndi mwavu nga nemedde ku mazima. Nti ne ssente mulamuzi zitumalira mbwerere. Nze Brian yakyusa obulamu bwantu vudde mbyobufuzi. Era kinnuma okubanga siri ku ground wali baddewo bakasuku. Kuba abantu bangi ababira mu nyumba y'omusajja oli era aliwo yekka. Nze Brian yatuze okune ku exchange okunsanga nga bulaje nnemye. Brian nankwatako. Nze muntu yategedde badi black kyayisemu yabadde akaaba amaziga. Wadde akasajja ku government akakozesa kalinamu omutima omulungi. Lwakoja sibaka omulimo gwakalimu okugusa. Bayinza okuba omulimu gwa Bobi Wine omulwanisa n'omulwanisa. This is why nsiba ngamba bavubuka tosobola kulwanyisa Bobi Wine kuba ekyasula Brian White bera yali abikola. He was generous. N'omulimu gwe bamuwokola gulemeddwa buli muntu. Omukulembeze alemeddwa Bobi Wine nga gwakusinga mugenda okulwanyisa Bobi Wine omusiikirize obuzebuze abavubuka. Tegusobola mulimu ogwo kuguka. Leta niyo agenda kugugusa. Taliyo. Era buli muvubuka ng'oli awo namuganda bange betandise okulaba ennaku zino bannange. Sijja kubaliima neze mbabuli abannange we bateetonde bwetonzire beetondera abasajja nze ndaba kiyiga. Tudde mu mazima abantu basanguka. Bobi Wine bamukuba omulwanisa gwe kennyini n'otandika no face n'obanga n'oba oyogera okyuka. Olabira ddala nga ne face yo ereka abantu nga beebuuza kiki ky'ozzo tugamba. Naye nga Katonda mukulu ky'ozzo bagamba tekiriimu nsa olw'ensonga oba olina okwekaza naye nga naye facial expression yeyo balaga abantu nti wakyadda wakoledde ensobi. Nze nkugambye baganda bange balaba video eno nze saazi nekinnuma nti akasajja kambeererawo watuvudde mbyobufuzi. Era neewuunya lwaki ennyumba eyo nkalu. Ba DJ Mike basabiriza bakamiri bonna beesimye ku bwaloni meya nga bali ku video bwasookanga nga bamusala n'ensawo bannange tetulina mutima gwa buntu tubeeko ko omuntu adduukirira omusajja adisa amubeererewo alina kubeera bad black ku bakawboy ababeeranga omusajja yakolanga ebbaala bapalaso ne mukubira mulaga muliridda watude naye nze nina kyenjize ku nsi eno.
abantu bazibu nnyo era kababuli baganda bange abaliwo manyi wakipenge ndi mwavu nziramu omanyi wakizirika sajja kavugira nga nejimiza mu kubeera omwavu nze musajja nzekka amanye ekintu kino wammanga nti ensi era nze nsanyuka nnyo okulaba ng'ensi yonna nsanyufu era mmanyi nti buli muntu yeegombesa okulaba ku nsi ensanyufu ne teri kisinga kubeera kyakabi banazo yakyogera teri kisinga kubeera kyakabi mu duniya muno ng'abantu basanyufu lwakubeera ggwe kigezeeko gwandaba vidiyo yange nziramu statement gy'owulire ensi ennyuma yonna nsanyufu ne teri kisinga kubeera kyanjawulo oba kyansusso ng'abantu basanyufu lwakubeera ggwe ng'olina kyokyusiza ku bulamu bwabwe Brian yakyusa obulamu bw'abantu bangi baliriddawa naye ngenda kukozesa ekizampu ya Brian White ngiteekawo ngifumiitirize ngisindikirize buli muwagizi wa NRM oba buli muntu ali mu ministry yonna ng'ali enguzi ayisa mu by'abantu nga n'omukulembeze gw'eggwanga waali nti essaawa eno okyayisa mu by'abannayuganda obatadde mu kafe otula butuuzi mu ntebe eyo n'oyogera by'oyogera bano n'obasiba n'osyamu ebitongole bye mujjamu omusolo bizinesi z'abantu n'ozissa wansi zino oziganya abantu baganya okugulawo ekisaawa oganya obwendugo bafuluma ojja kutuuka ekiseera naawe obenga oyo omwana gwe wakozesa n'osuulawo lwaki Saddam Hussein bamusanga mu mpuku yalina abasajja nga ggwe ssebo Mobutu Sese Seko bonna baali basajja zizibu baalinga ggwe ssebo nga batula mu ntebe bana b'eZimbabwe bamugabe nga boogera nga bawa oda essaawa ejja kutuuka muzeeyi abo bonna abo badde batuddewo bawuliriza nga bonna tebali akwenda kubeereramu Brian White just example y'abantu ba wansi naye njikusuuliza nti olaba gwe yakolanga mirimu gyo kati kankubuuze muzeeyi Museveni alaba video yange abantu ba NRM mpabule sagala kuyomba nnyo kubadde sagala kukola video wamuwa abakuumi ng'akola mu ministry ki kuba yagabanga ebigo biromola oyiro emmere yagigabanga mwami ani yabigabanga mwami ani zisazo sina na buzibu na Brian White naye mbuuza abaamutumanga kawejombira muzeeyi Museveni abadde atudde mu ntebe kyoli mu kukola Brian White okirina okikola abannayuganda bonna ne naawe ensi ejja kutuuka nga tolina kyogenda kutugamba abo bonna abakwetolodde abadde basibye mu masiki mutubudde abantu 8 ne musalirawo eggwanga simanyi kola kino okumanyi kola kino bano babateba nti mubatula abantu 8 naye nga munyigiriza millions 4 munoonya kabondo ke mujjamu ssente ke mutajjamu ne kasooka kalaazaamuko wali abo ne mugamba mubate muli abantu batono nnyo abatuulaawo ne muteesa muli abantu batono nnyo mubeeraawo ne muteeseza eggwanga embalamu mu masiki n'embalaba balimu abantu ndabe komenti z'abantu bitsawe mu bite saluni muzite bamakanika bantu bayomba mu komenti bizinesi zifa myezi 6 mugenda mugamba abantu ti abantu simanyi teri muntu afudde gwe kenyini omukulembeze ovayo n'ogamba teri muntu afudde mu Uganda myezi 6 teri munauganda mulambu gukutuse naye ate okyayongera mu maaso kubeera ng'oteekawo embeera embi okubanjigiriza singa obaddewo omuntu abadde abafa singa omunauganda abadde atutumuka naye buli ki mu sekita sibi naye nga lwaki mutuddawo mbalabe muli abantu nga 8 mutegerera eggwanga ze bagambye ebibenda bye mulimu ne Brian White muganda wange nza nnuma okuba nga ndi eno nze nandibadde mu nyumba y'omusajja ne mmwoleza engatto bw'aba afukira mu bupiira nandibadde mbukyusa kuba nze yakyusa obulamu bwange naye nze omusajja Museveni sina kye mwenyumirizaamu n'ekimu era nze nina ennaku nti waliwo abantu be nalaba nga mu ndongo y'omusajja ne banywa tekira ye kale sibalabawo n'abamusalanga ensawo bagala bwa Lord Mayor atudde tewali yalinnyayo kigere naye yamukozesanga wakyamusuulawo gwe yakagenda kwegatta ku musajja nti omukolera gwe tali kusuulawo yatambulanga ne Brian White mu private jet bifaananyi byafulumanga mwabiraba ng'atambula ne mumakolero Brian White amubeera wano tudde omwana ali ku mukeeka gwa Vitafoam Bali Black yagendayo n'amukyalira where the government officials abagendawo bamusindikira obubaka yamukozesa dde omulimu n'amusuulawo wegendeza abasajja abo kukwesa nguli mvubuka munnange wegendeza abasajja tebasaasira muntu yenna bakuwa omulimu olwensebwebwene maisha kitegeeza gwe kaliya bagisuula bamuwa abasajja abasirikale bennyini be bamuomuwa obutwa passport ne bawamba talina fuluma bawamba dda passport nga birendu byabakazi ebinnajja bafulumira sasa bamukuba bennyini babawa order sasa
kala bavubuka baganda bayo esawa zino Brian White byayita musibi mwagaliza era nine nako ku mutima yansu ya mulimu n'abantu ba people power bakuba byono mu na Uganda mu nafe abawulira obubi kubina ebintu naye era tuyina mu ekyo okuyiga nti waliwo kimukoze sawa zino oba yamuteka mu mbeera eyo n'amusiriwaza ate ngulaba yandibadde kuba bantu abandibadde bafuna ku buyambi yandibadde Brian White oyinza okwesanga sente zaalinga zaali za Museveni naye nga tebulikoze nga bamwadde kuzanyisa abamafia bakola ebintu bafuna omuntu azanyikiriza sente kati gola bahamu bazanyikiriza sente nebakutumemu naye ate waki bwabanga omuntu ngwe yasobola okutuuka mu state house n'abeera n'omukulembeze kyabeeraawo n'abeera ng'asinda ekirala okugumindi kwa Brian White ku expose nze mukama we waki Brian White agamba mbu agenda Nairobi yalina funira obujjanjabi tusiiba tuwogera ku bino ebintu the same statement Bobi Wine used to make inwanirira Brian White that is why Bobi Wine ignored this young man era yensonga waki Bobi Wine yali ignored walinga bana bavubuka nga basi bino bakozesa Bobi Wine talina budde bukya wazzali bwa bibera nga bwayetinga Brian White kyezola bagamba zino ensonga tezirina makulu bana abalaba mujja kubeera mu bantu babawasinde okubuzaabuza banenga yo bamanyi tomusobola takuwa makulu ne ku nkomera sinema ogenda okufuna obuzibu agamba bino nalimbiraba era agezako nnyo okuyisaamu eddoboozi nti abavubuka twegenderezo tukozesa bubona abasajja tosobola kubeera mukwano gw'abana abasajja ng'oli myaka 3-4 olina okuba mu myaka 6 ate nga mwatandikira eyo waba wakujasa oba lusukulu balondyamu emmere nga balumba okuttingana oba nga bajja mu buyinza tosobola kubeera muvubuka saawa zino obeera mukwano gw'oyo omusajja bakulimba tosobola ate ngenda babulira ekintu kimu sala promotinga bintu bya kisiru mbabuulira abaganda twebereremo mwana abasoga batulaze kye bayita maturity mwana abasoga bapushinze Bobi Wine abasoga bapushinga Bobi Wine ekire jinja makula abasoga batulaze maturity abaganda twebereremo yensonga kinyumirwa nnyo acho omuganda agulala yisi mwana wachi Museveni adondola abaganda mwana akugula tukuza sente za pizza mwana these peanuts man tokens mwana nonyonyeza abantu abakuba Bobi Wine abamuvuma bamuwemula ne bamugamba family ne bajinyonyola bonna baganda babaganda bali ku muganda munnabe bavuma sinabaze blogo bagundi yenna munyankola akira ku Bobi Wine n'avuma ne babi n'avuma n'abaana basolomo n'abagattako kuba buliddwa ekyokwogera bonna baganda ne Brian yennyini musajja muganda kirumira bayondoyo musajja muganda omukozesa emirimu gy'abamafi yejo mujango obeere mbolinga ddoni bamufomatinze omwana w'abandi ayina ensobize yakolanga ye naye tuyigemu ekyokukola abavubuka waliwo natannatuuka kusaya Brian White gwaliwo natajja kuweebwa security naye oyizeemu ki abo abasajja buli w'obasemberera tosobola kuba na mirembe kati nze mpuliza speech yoyo omusajja omukulembeze w'eggwanga Nebi mpuliza lingamba kati nebi musajja ono biki byayogera tudde maze nabala ne mbagamba omusajja etutuka kalulu agenda tuuka ekiseera abatiisedise mwampakanya speech alero mujiwulire wadde wazayogera mbu if you royalty tubalinze lwaki buli tusemberera akazi akalulu Museveni abeera bita buli tuba tusemberera okulonda bwe kuti President Museveni abeera mukambwe ayogeza olulimi lw'ekiyeekera intimidatinga abantu era lero muwulidde ng'agamba mbu if you royalty tubalinze alinamu enjogera eyo yeekubeera ng'atiisatiisa abantu nga tusituuse mu kulonda era mugiwulidde leero ye kambabuuzi nasibala ne mbagamba omusajja ono agenda tuuka ekiseera abeere nga batiisatiisa omanyi kye bayita okuregestalinga ennamba ewa bodaboda okuba n'ennamba yo ey'essimu ala okunywa nazze ku fanta omanyi kye bayita owa bodaboda a stranger to have your personal number and address ojjukira etteekere bali batandise okumpaana eryebulaya n'endiminsinga n'endyanjalalo nti omusajja omu simanyi muganda w'omukyala Museveni abadde nga batandika okuregestalinga abantu mu kitabo etteekere nnyini baleese e Uganda eryo nze zino baba linkwata nze bangamba munkwata erikodi zaabwe nzisavinga muddeyo ku vidiyo yange nasavinga okubeera nga nyanjala omusajja oli kekakodi ke batandise okubaleetamu katya ng'osobola okusula mu nnyumba ng'omuntu alina ennamba yo ne adresi yo ng'olumusi lwa boda gw'olinya alina ennamba yo ne adresi yo nga tugenda mu kaseera ka kulonda obwo bwe bayita obunkenke oba otya obumanyi panda gaali azzeemu buli omu alina ennamba ya ababodaboda bameka bw'oyinza okulinnya mu wiiki bw'olinya ababodaboda nga 5 buli lunaku oba tugamba okola mani paka lwakutaano ababodaboda 5 abalina ennamba yo kiba kitegeeza tewagenda kubeera kintu kye bayita privacy mu Uganda balina ekintu kye baagala okuzimba networking eyo gw'obeera mu kutya
ng'ensi yonna eyina ennamba yo gwe obeera mu kutya ng'ensi yonna eyina ennamba kitegeeza ki bano abasajja executive nze nakiyita muti nga bakintereniza wano mu bulamu tekokitandika bankuba kyeyo mubajjeko ennamba zaabwe information muganda wa mukyala gunzi yali abimpa nebiteekawo n'ebyanjala babitadde mu bodaboda lesemuwe the same thing bagirese mu babodaboda bayite mu babodaboda and I can assure you mulindeeko kye mutagenda kumanya bagenda kubeera stage z'abasajja ba bodaboda abajweteke nga si ba bodaboda but these are security operatives kumanya nyamba yamu na address na bikimukwatako nziramu wagenda kujjawo aba bodaboda stages nga zirimu alisi stage ya bodaboda erimu abantu abajjawo abruptly by random or by default nga balinga bataano ninga bakulira government nga bavuga boda ninga basiba bode bujja sikalombolomba akubera omuntu ekitegeeza okubeera ne contact z'abantu mu kitabo ekisooka people kyemulina osooka okukola provide wrong numbers nziramu tukwata ennamba yentuufu n'ogigabira abasajja ba boda bw'oba omanyi olinawo ogenda nnyumba nga 2-3 nziramu 1-2-3 making sure oviramu ku nnyumba y'okutandika ojja kutambulawo waliwo stage ezigenda okujja nga njiweteke nga ziri mulimu abasiemu aya bavuga bebe bosanga nosanga owa boda nga wakuvuga n'ateekawo ekibozi kya Museveni takoza vidiyo eno nga ayagala just political opinion yo eyimiriddewa osobola okugimuwa ku boda ajjanga wakanya ye musajja atusiza obwavu kati tuli bwengo tanga kwerogojjera Museveni ono akutadde oli ku bodaboda akutwala kumbi bakwagalamu just political opinion ye eyimiriddewa before tebannagenda mu kalulu mwe mujja okusooka okubuzibwawo be mugenda kulaba kye bayita random mugenda kulaba kye bayita sudden deaths bagenda okutemula abantu mu mayumba gaabwe nengo lukulu bavudde kuwa boda ate nga n'ennamba enfu gy'oyinza okuwa isobola okubanga eri wa muntu mulala bano abasajja bazibu nze bakimpano mu diaspora saakisuulawo naye nkigambagamba omusajja adangamba mbonde semuteeke oba bodaboda wabeera tya n'ennamba yange ey'essimu eya mukazi wange ey'omuwala wange eya mutabani wange naye just aba akyagala mule takisi muteke muwandike ebitabo mu bwakawuka nekisinga okuswaza bana basajja omanya banasajja bazibu nnyo ekisinga okuswaza kye kino baganda babisuke tukube mu tooki kiki kino wamanga tudde mu mazima amatuufu bannayuganda tuke twefuula abadongo nkola ntya statement ne ŋŋamba akawuka tekayina muntu gwe kasse n'ogamba congratulations to my fellow Ugandans n'obawane kye bagito n'obeebaza okuba nga tewali muntu afudde kawuka ku bbanga omukaaga ly'obasiza obwavu buli kimu kifudde wandibadde ogamba kugambya abantu ABCDEFG mutandika okukola obulamu bwenze muletukwe waliwo kye bayita deediya yagala okudiikira yalinga mu kubeera mu abaana abasaba embundo taabula omwaka gubeere nga gufudde mu deediya mwali mu birabyewo ebyo mu deediya but how many Ugandans abafiiriddwa ssente za school fees nga baali baatandika mu ttaamu ezaasooka manyi amasomero agasasula almost millions e Uganda bamezadde bameka abakoze roosi bakozeewa kati omwaka bagenda okusumula zigenda kuvaawo za fees ezijja akoze statement emusuubiza okumalamu amaanyi ng'omukulembeze agambye mubalandiro we shall discuss about that but at the end of the day mutugambye tujja kusobola kugamba abanegana Uganda tujja kubasasulira rent tujja basasulira rent ayina statement yakoze mugiwulidde agambye nti at the end of the day tetusobola kugamba abantu tujja basasulira tuyina nansoni ng'omukulembeze nti nno olabirira ddala omunauganda talina waakola n'atalina osasula rent ate yakira okumatya okuzimba obuyumba bw'obujja mu ssente naye ate abayetaaga ssente kati g'otadde abanauganda mu fikisi nga balina kwekyawa bwekyayi kyekigendererwa kyo landiroodi akyawa omupangisa naye nga n'ekimu kyate kiriiwo landiroodi agala ssente kyokka kimanyi omupangisa takola kati amugoba ku street abeerewa ennyumba zibeere enkalu kuba teyajja zinga teri akola kugamba atcreatinze embeera mwe temunnagitegeera ng'omunauganda olina kwekyawa oveeko weekyawa oveeko nga ne mu nsi ate waki ekisawe takiggula tosobola kuddukamu lwaki airport yeyina osembayo nti embeera mugiwulire ebanyigirize nga tosobola nakudduka
abanyigirize no nga mulina wo mu watu ogufuluma munonye wala kwa nze ndala abantu bakola bino gwe mbuli Kenya bali registering abantu Sudan wa mulinani tulabanga abadongo bali registering abantu kala dukeko ke Sudan oyiye borders sibirwa tosobola kudduka hakwetagamo yembeera kuba mulimu akalulu nabagambe ngenda kujja ku lw'omukaaga manya bamwe basesanze osagala kuba kyankala njiro kwa suzanga mu kunande ku lw'omukaaga tugenda kukola video etabangawo bana abasajja bajoze nnyo eggwanga mwana kunulidde abantu mukaaga batula mu kiyumba ky'omusajja ne bategerera eggwanga mwana but millions and millions of people are dying man abasajja si kyabatega nawagira NRM akumalako ebyewungula zinaba video tamale bintu mulawo yafanga azaala naye asobola okugira oluyaye n'ajeregajerega n'aleeta engerezi sesa abantu naye nga naye is a victim aviiriddwe omwana nga afa azaala naye alina amaanyi agambala akakofiira olw'omugaati ensi mwana oba Museveni agala tufugira mu nsi atufugidde mu nsi nga n'abantu b'ekyayi bavudde ne ku mazima otandika otya okulaga national ID bonga tonnagula kintu mwake ni bannange ne mwe banna biki bino bye mulimo bino biki bye muyingidde musajja byabateekamu tutte mu mazima amatuufu bagamba mtu inciting violence tukola ebintu gwe tusuke tutuule mu katayogedde byayogedde naffe ngaba nayogera tansi okutandika kubibagako gwe owuli otya ku bintu bye bagambye nyamba z'abakazi baffe zibeere n'aba stranger bamaama baffe bakitaffe no privacy mbuli alina ennamba yo mbuuze nkututte mwaka kuki ebbanga tikanku yabannaye anategerera omusajja ono ebbanga abantu badde bavuga ababode badde bavuga abantu ogambye teri afudde kakati kyembuuza banaafa kati ate emyezi mukaaga balibiddwa bafe kati ate nga mugambye tewali kawuka mubasande sibangambye bana basande sikyabo bakugamba muzeyi nti abantu simanyi balina okusimanyi okuteekako simanyi siginiti simanyi mbuolwoya ayina ebintu byayogera notuulira ddala ne mwana abasajja bano balimba mwana otunuulira ddala omusajja pulezidenti nga alina ebintu byayogera nogamba ne bannaye bano abasajja ensi bagitwalira ddala batufula ddala basiru omusajja yatya nnyo omusajja Justin mwe yatya nnyo nze mabuli omusajja yatya nnyo tatyangako guno omwaka nga bwatidde leero y'omusajja yatya bannaye wate guno yatidde nnyo era nze ndabula abavubuka abasemberera abasajja abo mu State House nti balamu abatwalayo bannange nze mbabuulira kino kiri wa Brian White mwe temulina ne kye mugenda kukola kuba abasinga mwe mutambulira ku bugaali mutambulira ku nze mugambe omukulembeze ayinza okuba yasuula oyo omukozi we Chese lema bulo mikunnyonnyola abana Uganda kiyamuwa abakuumi abakuuma ye sina ba military yabuwa abakuumi abakuuma omukulembeze bade bakuuma omusajja yabadde special bade asigala mpa minisita akumwa SPC oyo abadde akuuma special force ekuuma omukulembeze bino zabadde bibabiri mu ggwanga oyo noze ne muhoze omwana oyo Brian White ali awo ayina abakulembeze abasirikale abamukuuma be bakuuma mwenye mwenita natubulya buliza lwaki yamuwa abamukuuma gwe tolina protected ne Brian White abadde amukuuma be bakuuma omukulembeze saaza yali ku kibuliri ntafaayo abasirikale yabatutte dda piu yabatudde basosola okuddusaawo bubayiro bwe yateekanga wane balikodinga omwana obutwa baleese vumbi balinanga wa State House lugenda kumuluma olubuto afe mu CPO kasita Brian White yakola kubacha n'ayogera ekyama nti no tebamukkiriza kuddayo mu State House ate abanja ssente ze ningamba ayabas Bobi Wine kwebaza okubeera ng'obikudde amaaso gaffe nsigadde penge kambe ekiregeze kuba amanyi njala kusevinga mu amanyi g'olw'omukaaga baganda bange nga muli wano ku lw'omukaaga tugenda kujja tukole video essaawa 10 ez'Uganda yonna mu nsi gy'oli simanyi gwe ensaawa time difference ye wamwe naye bw'omanya nti waffe gye tuva ffenna kwanza empeereza abaana Uganda ensonga kinjogera Luganda naye oba omanyi nti ova Uganda ng'olulimi lwenjogera oluwulira simanyi time difference mu nsi gy'oli oba mu kitundu kyonna ky'oli oyinza okubeera mitala w'amayanja naye bw'oba omanyi nti essaawa z'e Uganda ziri 10 tujja kuba tutandise wano
Waiswa ye mwetegefu talina kyatya. Waiswa mwetegefu talina kyatya. Mukama abankuumire baganda bange. Sigadde pe.